abanywa sijagamba nti mukendezeeko naye mumuveeko kubanga tulinawo kuno ku mukutu abatuwuliriza nga si balokole oyinza okubeerawo nga gwe toli mulokole kubanga omulokole nga mulokole abatanywa sigala ijjako omulokole nga si mulokole so abalokole abatali balokole ng'obadde okyanywa sigala obadde wenywera omwenge gwo for the moment maybe ne Katonda ajja kukwatirwa ekisa oleme kukiddamu muveeko va ku sigala va ku mwenge va ku bintu ebyo kubanga naddala sigala ayongeza ku chances ez'okubeera infected akawuka ako kaba kagenda kwongera okupenetratinga ku speed okuyingira mu mawuggwe already oba wagana kuya ne sigala oba n'omwenge n'olwekyo ebyo kibeera beta n'obivaako n'obirekera ddala mukole exercise wadde health organization ekwadvisinga gwe omuntu omukulu okukolayo eddakiika 3 mu lunaku okoleyo exercise omwana omuto osobola okukola for an hour sigamba babebi bali batwinko kubanga Victor ayinza olowooza mbuye mukulu nnyo abantu nga Victor Jordan n'abali abagwamu ekyo ekiti osobola okukola for an hour n'okola exercise n'obeera mulamu omubiri ne gubeera mulamu bulungi so akawuka ako muleme kutintima kubanga fiya egenda kukusembeza okufa ofe ng'ofudde fiya nga n'akawuka tekannaba kukolaki nga tekannaba kutta n'olwekyo weefeeko fa ku mubiri gwo osobole okukalwanyisa studios sirimu nzekka tulina omusumba wange Gerard Mukuye tulina omusajja wa Katonda ow'amaanyi Kanso Senyonje Samuel background twafunyayo omugenyi ngenda kumwaniriza ajja tubuuzeeko njagala ajje mumulabire wano nga surprise sigenda kwogera linnya lye badde tuli wano n'atibuka naye emmotoka tebasikiriza kutambula oba atuusa atya simanyi kamwanirize wabe wamukwatako amutuuse wano mumulabeko atubuuzeeko abeeko n'obugambo bwatugamba obutonotono tukulindiridde nnyabo era nti ogenda tubuuzaako bubuuza tukulindiridde gwe gwe tulindidde gwakisibye ate teri kujeemera mukulwo ejje wano tubuuzeeko nabwo tuli ddala mu kifo kyange tweyanza tweyanzeege obudde all right omukyalo yajja tumulindiridde ajja era agenda batuukako wano temweraliikirira nti ayinza okulemerayo ajja tasobola kunjiwayo amulinde wano ajje mu linnya lya Yesu Jordan ne bawali munkwadde kayinza wuliriza gwe n'atagwa nga bwe tumulinda nga tumulinda kanyanirize omusajja wa Katonda ow'amaanyi yafukibwako amafuta atubuuzeeko ekigambo n'obugambo obutonotono nga n'omugenyi waffe wajja wano. Haleluya. Kama yebazibwe mikwano gyaffe abali online n'abali mu studio atubeere muli bulungi. Olwaleero nnaku lwakuna nnaku z'omwezi 24 omwaka gwa 2021 tuli basanyufu nnyo nti ku mikutu emingi egiri mu ggwanga emikutu egiwera 1000 mu Uganda plus giyinza ne bagisukkamu nga giringa mu 15,000 ku ssaawa zino wagamba nja kubeeranga ku live ya harvest ne musumba mukeekolade ekyo tekitwala nti kintu kya bulijjo abali e Uganda n'abali mu nsi z'ebweru abateeka mu data abatwala
obudde n'ogamba nti buli lunaku ngenda beera ku mukutu gwa Musumba Gerald Mukuye wange ba live ezimu okutabaako yadde omuntu ogati tuyinza kitwalanga kya bulijjo ate tuyinza kyewaniramu twebaza ekisa kya Katonda nti obeera naffe kyamakulu nnyo tukissamu ekitiibwa ababeerayo ne mugoberera ne mukomentinga ne musharinga obubaka ekintu ekyo kya bbeeyi ate waliwo n'emikutu egy'ebweru egy'abasajja ba Katonda abeeyita abasajja ba Katonda ab'amaanyi tugamba emikutu mingi giri mu mitwalo na mitwalo n'ogamba ku ssaawa 4 ngenda kubeeranga ku guno omukutu kya bbeeyi tukitwala nti nno kyabwerere nze Ssenyonjo Samuel njagala bajjukizawo kantu kamu ng'omugenyi waffe wajja kubanga kampu yaguddeko dde ekyekango ekyo namwe twagala tukibaleetereko waneeno olunaku olw'enkya tugenda beera n'okusaba lero Friday gye tubadde tulanga yeyenkya tugenda beera n'okusaba okwokulekako ku mmere tugenda kulekako ku mmere Katonda afuna attention yo tugenda beerawo waneeno nga famire kubaana bwe tuli nga famire n'abali online tusaba mukyenyigiremu tusaba mutwegatteko tujja beerako live okuva essaawa 5 nga tusaba tujja kugulawo n'okwegayirira n'okwenenya ekkanisa beetaaga okwenenya eggwanga lyetaaga okwenenya abantu beetaaga okwenenya tujja beerawo n'ekigambo tujja beerawo ne worship tujja beerawo ne praise mugenda beera lunaku lulungi nnyo olw'okusaba olw'okukwata Katonda so beetegekere singa akakibwa wabula kiwulire tandika okuteekateeka emmeeme from now tomorrow we shall have our day of prayer and fasting as Harvest family kanzeyo akazindaalo Mukama Katonda bampera omukisa nga mutujoyininga olwaleero ku covenants atoyanza nnyo ssebo balina okutubuuzaako teweerabira olunaku lw'enkya tutandika ssaawa mmeka okubeera ku live ku live tugenda kubeerako okuva ku ssaawa 5 okusaba n'okusiiba tosubwa beerawo weeweeyo leka ku mmere leka ku byokola tusabe era tubeere mu kusiiba okutuufu okuli mu Isaaya 5:8 n'olwekyo twegatteko Far West tulina okubeera ku programu eno eya Last Chance from Monday to Friday kuva ku ssaawa 4 bwe tuba tusobezaamu essaawa nga tetutuukiriza nnya zennyini oba waliwo ebikusibye intaneti n'ebirala netiwaaka webito webityo naye nga tubeera kwetuli live kwezi essaawa otega n'otujoyininga sharinga n'abalala tweyongerera n'okusoma olunaku olwaleero omugenyi agambye mbu ajja kubabuuzaako enkya kangondere amateeka g'engeri gyali mugenyi kanyaniize omusumba wange kadde kano Hallelujah. Amen. Mirembe welisiteka. Watekingalisi. Twebaza Katonda olwa mwala wange twegaseeko enkya ajja babuuzaako amwongere okusabira omusumba wange eyandera from 0 Bishop Stephen Senfuma temukoowa akyaliyo mu ddwaliro embeera abasawo bo bapromisinga naye nga tebannamuta agira navaako okusiyeri ne bamuzaako navaako baagala mbu amawugwe gapiikinge akati twazikiza mpaka nga tuguse so tusabe okujjawo nga Mukama yagala erekeraawo awo olekeraawo nze kimanyi okumbaako nempulira okulekeraawo oluusi aba ntaasa nanga tuyongere neme kukalabula kkubo kkalu tusaasira mwenna abaviiriddwako abantu bammwe lunaku lwajjo Kasule abadde akulira ebya security mu lubaga eri ewaffe yafudde
ninawo n'omuzadde awo muzadde w'abaana bange n'abaana b'essomero maama w'abakikumba yafudde. Waliwo n'omukyala owulira mu Kawaala naye era yafudde. Kakati mwabali ebweru temufuna kifaananyi kituufu ku kiri mu Uganda, ne gavumenti terina kifaananyi kituufu ku kiri mu Uganda olwa information era gye tulimu. Nti information nyingi, abantu babatiisiza mu malwaliro, bakunkumukira waka. Jjukira okuzika kuba kw'abatono bagenda 20. Bw'ofiira wano mukuyamu enfiira wano leero munziikako batono ba lubatu ne mba nga munsuubiza ku luseegi esembayo bakube waffe abantu tebakikiriza ojja nga oleese mage ewaffe abantu baziika in thousands. Bo babigaana ebyo mpozi ngoze n'amagi naye neweeri tebaggalayo nnyo mukyala sayize we kyankwasa munebo bali mu nsi yaabwe anti nze gye mbadde bali mu nsi yaabwe tebamanyi nakumanya balowooza nokuza covid kibiina kya byabufuzi tebawulira leediyo. Kakati mwe bano abali mu Wakiso Kampala ekituufu kiri nti abantu bafa naye tebaligestalinga kufa. Etteeka lya registration of death and birth likola nga omuntu abadde alina property okusinga likola ku bagagga, likola nnyo okusinga ku bagagga kubanga oba oyagala ogenda okyuse bino ebintu kati obeera olina okulaga nti yafa naye records bazijjawa ze batuwadde records ez'ennamba y'abafudde records era bana records zaffe bana gavumenti sibazalawa naye ekintu mukyongeremu obanga gojja olabe nga bagaba percentage bwe baba basomesa ku musujja bagamba 40% bafa musujja wansiri babatuka ku byokuzaala 30% bafa kuzaala bagenda ku sirimu kati ye bannayinte babatuka ku sirimu ne bagamba 70% bafa sirimu ensolo ez'omukibira bezita ensolo z'omukibira bezita 19% accident nabo baliawo kati byatuuka nga ne baleeta fisitula n'ebintuntu ebirala ogenda oyiranga tuli mu 300% kitegeeza out of 100. So eggwanga lyaffe limenyeka ne statistics omufu okubala kwakuba eggwanga lino nekuliteeka ne mukati nekudda ne mukati nekwewogoma naye ekituufu kiri nti abantu bafa abafiira amalwaliro ne bafuna buli kodizo batono kubanga waliwo olugambo olutambula tumalwaliro ate babattirayo kati olugambo olwo nduyise lugambo lulemesa abalala okugenda mu ddwaliro. Nze nkiraba nga kiri so dangerous, extraordinarily dangerous. Olw'ensonga tetuganya waba ebirungi wewaba n'ebibi naye watyanga si covid yakuluma kubanga covid teyalagidde endwadde endala kuyimirira enonyikira kwenyokeza ng'omusujja gukuluma nonyukira kwenyokeza nga typhoid yakuluma nonyikira kwenyokeza ng'olina kansa ensinga ekulumya erumye ng'olina kansa oba mu bbeere oba muki ne bakunyokeza kakati nze nandibasabye mugende malwaliro obanga ojja kutuukayo bagambe it is too late wojjidde ng'obuuka buguse mawukwe
So munsonyiwe abalala abopposition munsonyiwe bino ebintu bisuka ku politics. We are talking about life and death, whereby tulina bijjamu katemba yenna, tulina bijjamu ebyobufuzi n'ebyottiimu. Okufa bwe kujja kutusiba mu ddibe limu. Kati mubiveeko ebyo abantu mubaleke bagende malwaliro. Wakiri eddala gye weekakasa lwabuli omu alinayo bye yeekakasa jajjanjabira kubanga agamba nti ogenda mu ddwaliro ate omwana we bwalwala si amwejjanjabira ate naye amutwala mu ddwaliro. Naye oba oli awo mubeeko ge mwekengera. Siganyi tulina okubeera situze conscious, tunoonya bulamu. Olikya n'ogamba eryo ndikidde nga togenda. For example, abasiraamu nsonyiwe nze tebanzijanjabira mu ddwaliro lya busiraamu naye liba lya bwereere teri musiraamu ateekwa kunzijanjaba. Era bwe mba kutegedde luvannyuma eddagala ly'olinoonamu saagala musiraamu kunzijanjaba. Na developing ekintu ekifuku mmwe oba ekituufu. Ndaba kwesiba bo mukola ki naye ngamba omutima we gumujjirira wano okumugaa nti tomukafiiri oyo. Kubanga abife gamba bwotto abakafiiri abangi bagenda kuwa ebiramu, bagenda kuwa obukazi obw'obubi n'obw'endoddo nga kulina n'amabeere ag'ebitutto n'amaaso ag'endege ng'ate embeerera n'obuuza bagenda kujjawa mu busiraamu aliyo embeerera. Kale baseba ne banyama ng'eyogera kuwona saagala bagobera bazadde bammwe bemwagambye batege omukutu guno ate atandise by'amadiini twogera kuwonyezebwa. Kakati ebintu by'obulamu mubikwate bwe mutyo obeere situbiki conscious to upgrading life. Nze ndaba tusobola okugoba covid tutya mu society eno gwoba tolina nonange nooli talina watukwatira. Kakati societies bwe zimugoba nga tuva ku smallest unit of a society, the smallest social unit, family. That is a family. Buli family nekola SOPs. Buli omu alina family gy'ava. Kakati covid abanakwata nti bwe biba nga si byaki covid nga bwe tulowooza bino nga bye tukola biyamba just in case nga biyamba ffenna ne tubikola naabula owatambulira n'anoonya watambulira ate nga batugamba ku surface simanyi amalako dakiika mmeka n'afa bazongeza mu mumiro mwamala ennaku 14 ne mu mumiro babyongeza kubanga era mu mumiro luli bagamba amalawo nnaku 3 kati amalawo 14 n'oyisawo ekitole ky'emmere ekyokya nasigalawo asindi kulibwa nenywa kyayayo kyakovid akanula kyayi yakava mu pakoleta noonywa omunyonzi enja kamulala nga covid yeekomba bwekono sokaebyobulamu bizibu tubirekedde katonda yabatupatirako naye nga bwekibanga bino byetukola ddala biramba tubikola omulundi gumu nga tetulinze n'abamaje babikole era nabo beetikka ku bumotokaali kwepakiro nabo babikole ffenna tubikola omulundi gumu nemakomera ate makomera nabo kibeereyo kati wabenga mu society covid anoonye gwagwa nga tamulaba bwe twasanga akamotoka ka KCCA nga kajjudde ka pickup nga bajjudde kuli balimu kukwata abantu abatakwata abakozi ba gavumenti kasitoyoya okay kakati basema banyabo ensonga zino tusobola kyekikola nesirimu tuve mu byokuwowola obwowozi kuga Uganda twajiddwa kugambye kyetuliko tuve mu byokwogera akaba mu byokulowooza simanyi tukozinga ensi
stigma simabiki insensitivity ambu waliwo oyogera nnyo ku bulwadde stigma olina kyokuteekamu mugyewo oluntuntu muve mu byokulukuta tulowooze ensonga mu ngeri y'ekikulu tuli bannayuganda akawanga kaffe kalimu miliyoni 45 ez'abantu miliyoni 45 zinema zijja okupulaningira kiringa kakampala kalimu abantu miliyoni 4 ng'ani alemu okupulaningira miliyoni 4 obugudo buli bumeka nze tulira ebintu bingi n'embitunuulira oba nze fala oba ki naye nga ndaba muli bagayaavu temulina na bigenderevu kakati bwe tuba ffenna twekambye ne tugamba nti mweno society ffenna batugambye bwonaaba mu ngalo mweyambala masiki n'okola bwoti agenda bwe mweyoteza mwenna ne munywa nekyayayokya mbwagende olwo mwenna eggwanga yonna ne mukikola ne timetable minisita w'ebyobulamu ddala oba tonyumirwa bafa n'ogifulumya saawa 2 munywa kyayayokya saawa 7 kyayayokya saawa 11 kyayayokya nyeza ekiro kyayayokya bwe biba bikola then bweba otambula mu masikiyo togisulamu kubanga ate oxygen katonda yapima ekiwujjo ky'ennyindo kusinziira ku bunene bw'amawuggwe n'entambuza y'omusaayi kakati gwe wamulekeramu obutuli butini nnyo awo nandabanga abasala ku nnaku kakati ebyo byendowooza nti singa kati minisitule y'ebyobulamu mu kifo ky'okwongera ku magye nnyo n'okuli abalingiza ani atambula bamukube bamute ate nga bo bali singa mwongeza ku midiya nga minisita ayogera bino ng'atuwa amagezi abavubuka ne babanyonnyola kale waakiri ne mukuba abavubuka bato abavubuka tebawulira baliwo bagala totambula nnyo tebakkiriza abasinga si bonna abavubuka ategeera bamukubire fe abasajja abakulu nebutuleka ate nga kattammwe ffe tukozesa gundi zaffe musobola okuuma amateeka babona abavubuka bayigira ku saiti naye kyeŋŋamba ne tukwata abavubuka bano nabo ne bakkiriza na buli society yonna na buli gurupu yonna ne companies zonna ne tusobola okikola mu myezi 3 covid nga tiwali covid aba tali mu uganda ng'ate n'amateeka siga amatankane because a good law must be applied equally nga tegakwatako bamu abalala ne gabaleka abala ne gabaleka naye kakati ogaddegadde ate ekisaawe kiggule azifuko biri weweeru takyaluma ate ng'ebweru gyali era akyaliyo kakati ate ekisaawe kiggule ate disitulikiti tosala ate abava ekibuga ng'agenda Kenya ate ayina okusala kakati gundi musumba ali omu bagundi munange onoonya tukulirako kubanga ebintu ebyo biwolekamu ebituli tuba ffe tubiraba munoonya bwakubirako bantu naye abantu biwolekamu ebituli abantu si basiru baba babiraba ne babuuza iye kino kiki munyumba takutta enyumba ziri safe gye tutukidde enjala ayimini ng'oyisa polisi ebeere ng'ekeberwa nnyo ng'ekeberwa nnyo ate singa tebakijja mu paliamenti kyandibadde kirungi nnyo nga buli polisi okuyita neyitira mu paliamenti kyandikoze amagezi mangi kubanga mu paliamenti abopozisoni bayamba nnyo okulaga ebituli kuba bwebatunulira bo baba bagala nnyo okulaba negative side n'obukoka songo buyamba nnyo okwetegereza polisi ebetteeka lyonna nebigenda okuyita kyandibayambye nnyo naye munaye bino byemutuula wali ne mwokyesaamu ne mwogeramu mugenda okubireeta nga birimu ebiki ebituli kati ebiro gaba sente byempulira basimanya akawunti we bayitako emitwalo 5 naye nga bituufu musumba manyi bya social media nange byempulira nange mpulira biwulire kati biba bifu biba tebijja kukola biba tebijja kukola nekirala twagala tubuguumiriza eyo paati yange byenasoma eyo paati yange tebadde yanjiri
saagala kusomera bwereere njagala okuexercise nga bye nasoma ndaba oba bye nasoma ekyanyongerako amagezi nolwekyo ntunuulira buli nsonga ate munnaddiini abamukulembeze nolwekyo tubiraba bwogabye sente oliwo embaba azibusindikira azitwalire taata wooli mu kyalo abaana basindika sente mu Buwarabu ozitwalire jjajjaawe olwekyo wakikusenjala kaatagiyere woba wazifuna kalese yaano yamaanyi nnyo tiyafuna kaataano yagagawala alyakompola muziyita ddoola kale basebo ne banyabo tugenda baingirinya bange makiga eddakiika zino zitandise kati olwo tutandise healing proper tuli ku ndagaano eya healing and deliverance basebo ne banyabo okuwonyezebwa mugabo gwaffe ezimu ku immunities zetufuna mu gavumenti ey'eggulu olw'okubanga tuli mu gavumenti y'eggulu emu ku zo is protection security endala services nga medication tufuna ebintu bwe bityo nga gavumenti ey'eggulu nga bwe tuli ku nsi ebbiri tulinawo immunities ng'abalokole ze tulina okufuna naye tetuli awo yakuzo kyova laba tuzibanja mu ngeri yako kwebuulirira nnyo omuntu omukakasa ti olina omukisa as a member of godly kingdom you are blessed kibatwalira okutegeera emyaka mingi nti balina omukisa kyokka yeetaaga eddakiika 10 omukakasa nti kyaliko ekikolimo oba aliko ekimulondoola lwaki abantu tebamanyi immunities zaabwe tebamanyi privileges zetulina oba omukisa gwe tulina okuba kyetuli kubanga buli society we are ministers of God nga baminisita b'ensi bwe balina privileges minisita ena immunity eya security okutambula n'omusirikale minisita tebamuyimiriza ku road block minisita jamu talina mukwata ezo ndazona immunities minisita passport ye bandala kanso jukira kyendala privileges za minister baba diplomats takola akwatino ndoza chinzo kutakwatagana no takola musango takola musango tugeze nakukona nomukwatanga boyagadde one number 2 bwabeera muno mu nsi eno abeera awulira biragiro byeri ensi yeewaawe takwata mateeka g'ensi eno akwata mateeka ga nsi toyinza kujja omukwate ewuwe nti omwaze singa omuntu agenda ewuwe n'atuukayo tojja kujja omukwateyo kubanga obeera olumbye gwanga ddala wabeera amakulu kitewaba waggwanga eyo tewabeera waggwanga eyo newankubadde nga wabeera mu ggwanga eyo tebereza ekyo kyokka ng'ensi ye yakyekolera nti ambasada owa Nigeria bw'abeera wano waba Nigeria ambasada w'Ebungereza oba ku embassy ya America weeri awo America era Uganda tesobola kusaalibirayo amagye gaayo tegateekwa kusaalibira mu America eri mu Uganda kibayita embassy kakati Bible bwetuyita ba ambassadors of Christ tuba tuyimiridde mu privileges ezisinga ne ku zino ezaba ambassadors ab'ensi tuba tukiikiridde gavumenti yeeri ey'eggulu era omuntu yenna n'okujja obuzinga adduka n'atuuka bwe tuli ekijja kimugoba kirina goba ba ku nsi tulinga biri ebibuga ebyokuddukiramu tulinga cities of refuge ebiri eri mu kyamateeka 5 n'ekyamateeka n'eyosesula abiri buli eyajjanga ng'adduka n'alinnya ekigere mu kibuga ekyo ng'oba mirembe kasita emisinde gyo gyakweyimiriranga kakati bassebo ne bannyabo ekkanisa bwe tutakkiriza ebintu bino ng'otyo bitwalanga bwe biri ng'ebirowoozo bigamba nti buli we tubyogera ate tuba tusizza ababa balwadde
nze njagala amazima ga Katonda gabeere wali nange mbeere eno Mukama asigale nga ye mutukuvu nze mbeere atali nze ne bwe ndwala ebirowoozo byange biŋŋamba siteekeddwa kulwala kati mu kujja kwe tolwala nalwala naye nga siteekeddwa kulwala okusinziira ku kigambo kya Katonda siteekeddwa kulwala siteekeddwa kufiira ku myaka biro 75 siteekeddwa gifiirako okusinziira ku Bayibuli Zabuli bwegamba nti emyaka gyaffe kyeginaavanga gibeera emyaka 7 mbunaye amaanyi n'obutetenkanya gasobola okugyongera mu 8 n'oweza 8 kati amaanyi gagatta ku muntu emyaka 10 neweerwanako n'olya bulungi n'okola nnyo n'ofuna ssente kubanga ssente zonna ziraga maanyi n'ozimba ennyumba bulungi eriko ebintu protection eriko ebikomera abaana nga biri protected musamu abazadde ekitiibwa kakati giri amaanyi gawongerako 10 kati ate abazadde nabo balina egyabwe gyebongerako ku 8 abantu bemuli ati yafiiridde ku 10 togamba nti banaaye bawangaala nnyo ekiko ekyo ojja kuzuula nga kikozi kakati Bayibuli ega kitaawo n'ennyoko ogassangamu ekitiibwa ennaku zo zibe nnyingi kati ze boogerako ennyingi eziri beyond 70 babagamba ennaku zo zibe nga weeyongeramu bino bye byongerako mu nnaku kuteeka mu buzadde kitiibwa ne weeyongerako mu nnaku bw'oba tomutaddeemu osobola okufiira ku bitono musumba lwaki waliyo ababi ng'ate bafiira ku myaka 8 balina era bye bakola nga byongera kubanga kyo yakikola nga kiri automatic si yagikuwa osanga omubbi nga tabba kitaawe ekitaawe bwamuyita kubanga ayitaba kitaawe tamuyise gyebali nga yalina principles endala ezimwongerayo 10 kyokka ate waliwo ne Katonda bakwatirwa ekisale ne kufiira mu bibiibye kubanga tasamikira kufa kwa mwono nga baliyo ayeegayirira ku lulwe Katumba byayimbanga esaala za maama wange akalobozi zindeese nzize Yesu nzize esaala za maama wange zindeese nga Pawulo manya Timoseewo Paulo yamugamba okulaba kwali mu maama wo ne mu nnyokoloyi kwali maama we Uniike ne mu nnyokoloyi ng'alina ekintu kyalaba ekiva emabega kati n'essaala ez'abantu bano ze bakusabira oyinza okuba obadde mubbi oyinza okuba obadde mutemu naye nga waliyo akaaba kwegayiridde omwana wange aleme okufa nga ate aleme kufiira mu bubbi naye ng'owezezza ensanvu Katonda nakulwoli nagamba kamwongere Ibulayimu Lutti bamujja mu Sodoma kati eyo nayo privilege weeri ebyo byonna biwangaaza kati awo biba byaffe awo so naye wano tulina privileges ku myaka gino egyawansi biro 70 biro tulina privileges ku right eno ey'okuwonyezebwa era waliwo omwana abali ku mukutu wagamba kugendera Kaseese nsabire jjajjaawo ng'alina emyaka 11 sisobola sijja kulimba ayinza bayagala kusabira ssala yakusiga eye abalwadde y'Abakatuliki yalokoka kw'abafu yalokoka ayagala awoni eyongere okuba omulamu teriyo omuluulizi teriyo omusabi kale enyinza okuba mukkiriza kwe kutono asabira bukadde ne bugenda omwana nga muzira ayagala jjajjaawe bambi sikuduulira kubanga kiruma bwabanga jjajjaawe gwe basigaza yekka naye mulina okukkiriza ti the opposite of coming is going mulina okikkiriza n'omanya nti kati ono akuze
ekiddako departure ne mutegekera departure abazeeyi abo memory yabwe ekenderera ddala ne muteekako abamuli okumpi abamunyumiza emboozibozi abamunnyonnyola jajja bw'oligendewa Katonda ogenda kulaba bagundi mukigenda kakati bali eyo ng'ate yalukuka kati omunyumiza buboozi obukuuma mayindi yaabo paka bwakula bagenda naye otherwise mmwe ababa basigadde abali biro that age Katonda muyina right muyina immunity eyo ey'okuba abalamu ebibatta tebiteekeddwa kubatta ebibatugumbula tebiteekeddwa kubatugumbula tebiteekeddwa oyina right oyina immunity ey'okuba omulamu however will of God tebagidiscussi kati wano ndiscussinga kusinziira ku privilege oba ku bisuubizo bya Katonda tetumanyi contract kowajjira ku nsi ayinza okukozesa byakozeseza byonna nga biweddeyo ng'olina kumaliriza nakutaasa kwonooneka nakutwala ku myaka 4 nga mukama waffe Yesu yagenda ku myaka 33 yagenda ku 33 contract eyinza oba nayo ng'eweddeko kyali kiweddeko yali amaze ng'alina kutwalayo saddaaka nga bwe budde obwakigerero ate nga yalina ogiwaayo kyokka eri tebagendayo nga tofudde ng'alina okufa alina okufa Yesu alina okufa alina okufeeramu abalumiriza kyogendayo Eliya yagendayo gundi yagendayo you are wrong so mikwano gyange tukyeyongerayo n'okugenda nga tudeveloping ekintu kino buli we tukyogera ennyo ku kya healing njagala society yonna tube nga tukkiririza wamu kitusobola okuwoda tube nga tukkiriza wamu Katonda muwonya kubanga byowulira ennyo bituuka ne bikulya genda okulaba ng'omaliddwawo ekyo ng'omaliddwawo buli wawulira n'enjiri ya prosperity prosperity is inevitable ogenda okulaba you are prospering okulaakulana buli wawulira ennyo enjiri ey'okulwana olutalo lw'omwoyo era ogenda okulaba byoliko nga naye bagamba bannaye twatuye ekisa ogamba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo okwagala kwa Katonda n'okusenya bagamba abalokola abalwanyi b'entalo z'obulamu n'omugulira oluggi newamugulira oluggi alugala n'alusanga kati bo batrengi era balaba ezale tombula uzubogera kola omukyala gwe nalaba mu kafaananyi ng'alina omwana ku mugongo ng'abisika wabikuba ayimiridde gwa alisika olaba yatula kisaabala alwana olutalo lwa mwoyo ate nze tebambula naye waba muwale waba muwala omuwulira eddoboozi mukakulamusiza nnyabo kalesa ng'omanya mulwanyi walutalo lwa mwoyo towakana tebali ye maama nnyabo tonnabalaba baba n'omusuwa baba n'omusuwa oba obalaba ababuuzi bambadde batera kwambala bukini amanye nga bwakira bwenanu newaba mukwenenya nemukwenenya ebibinange okufa leero byonna byenkonoonye ng'olaba Katonda ali mu ddeja akati wasemo ne banyabo gyowulira musima point gye tubaddeko enkulu gye balina okutwala awo ekintu kyofiidinga mayindi yo kyobeera ng'owulira obwongo kyebutwala twagala abantu batwale nti okola kukyaliwo akyakola Katonda waffe nja kuyimba nga tugenze mu ggulu wano musalawa nja kutuuka mu ggulu Katonda naye mukuyetuwa oluyimba mukwate ku mumwa so mbadde mbagamba wano kyetugezaako tubajjuze information muyibuze okukkiriza kwammwe buli omu akkirize nti Katonda akyasobola ki okuwonya abalwadde tali Katonda si mulwadde yegamba nze amatusi gegagadde n'omukono gwange si gwe guyimpaye n'amaaso tegazibye buzibi naye butali butuukirivu bwammwe buli omulaba nga nzinze emikono mubeere n'ebibuuzo waayi lwaki azinze emikono lwaki Isirayiri bwe yatambulanga Bayoswa ne babakuba ng'akasaako katono ennyo kabakubye ka ayi nga bazze bakuba ebikundi ebinene nga yeriko ne bagamba
guno si mugabo gwaffe tugende tunoonye katonda atubuulire lwaki batukubye lwaki bo baakitwala nti tebalina kukubibwa eyo Isirayiri naye ffe buli wetukkiriza ne twatula negative ate wetwatula positive tuli awo average tuli awo bamidioka tutambulira mu mediocrity naye kino kyekiseera bw'oba okkiriza katonda bwekkiriza ofe bufi tulabaana kufunana nti lwaki bafiiridde mu kukkiriza kkiriza ogambe nteekwa kuwona mu linnya lya mukama waffe Yesu olwo najja kuzuukira bwe tusaba n'agaana okuzuukira nga tuziika after all si kwoba wamusse naye ebyo bisaana nga information ezeemu okutambula nga kubanga ebyamagero bikubiddwa nnyo bivumiddwa nnyo biterekebwa nnyo abakkiriza mu byamagero balabika nga abawansi ennyo bano abakisoma ekigambo kyokka kyokka ennyukuta babikanga be bakulu mu mwoyo bano abakkiriza ebyamagero mmere y'abato bo bato naye ng'olwadde olina omulwadde oba olwazizza buli omu atuuka ku point eyeetaaga ekyamagero buli omu atuuka ku point era munyambanga nnyo bwetituuka ku point egaa nti sisabiro munyambanga nnyo ne mugamba okaddiye bukaddiye oteekwa okusabirwa mulimu omuntu nga omusabira lwapaka kumpi naye nga yegamba tuteetaaga kusabirwa naye ebyo bintu bisigalewo nga mumanyi nti katonda muwonya omukono gwe gutambula nga guwonya era tuze tutunuulira mu bayibuli twatandikira mu ndagaano nkadde okuva ku kuwonyezebwa okwasooka ne tugenda kwokubiri okugenda kwokusatu ekyo kye bayita okwekenneenya bayibuli tukireiminga ekintu nga kiyina authority ekibaakinga kubanga katonda yawulira authority ye takola out of his authority the Bible is the constitution, is the supreme law, is the grand norm. Bayibuli yokka gy'akwata bwe gy'okwata ekigambo n'okyogera agulumiza ekigambo kye okusinga entebe ye kati olw'okuba agulumiza ekigambo kye ky'oba ogenda nakyo buli bw'okyogera agonda agamba mumusonyiwe kubanga aba yakyogera naye engero z'Oluganda teyazoogera mukama asiika obulamu tassa mukono tagambangako nti busiike ensi ekusiika ate naawe obusiike naasiriza busiriize basabira mu ngero si byangero ngabiyowaleka lwenyama kamugabo gwe Buganda akati kawasakamyaka tono kenyuma mitamanga bogole bogo ezinolo omunaku mukama ezinolo omunaku asitunga kiro wayogera nti bazibumbira kwatika ezirabira mu kyokero bagamba bazibumbira kwatika nisabira ekyokero kikonyogo ekikabira kulali ekiddala ebiri nga mukama yagamba akali amakama ekamanya enkyusa yaabo uyiseko omusega yebika njovu mukama teremerwa masanga gayo sagalo ndemererwe so njagala kubagamba mikwano gyange nti katonda ateeka ekitiibwa mu kigambo kye ffe kyetuvudde tuve nemabega tuddemu okubazimba tuddemu okuzimba eggwanga lino okubagamba mubeere aweya nti abasawo nga bonna bamaze okulemererwa principles nga zimaze okulemererwa ekigaji nga kiremereddwa omuddo gwonna nga mugulidde nga Nebukadduneeza ne gulemererwa nga weeyotezza musana naye ng'era biremereddwa nga nekyayo omukalu omunywedde nebigaana waliyo manufacture yakola omuntu afaayo agamba waliyo asobola okugamba olumbe nga mu Samwiri ekyokubiri essuula eya 24 layini ey'15 balumbibwa pandemic mulembe gwa Dawudi kabaka oluvannyuma lw'okumenya endagaano Sawulo Joshua gye yakola ne bali abasajja battu endala Samwiri ekyokubiri Samwiri ekyokubiri 24 tandikira ku lwakumeka oisome 15 agamba bw'ati nti awo Mukama n'aleeta kawumpuli mu Isirayiri okuva enkya okutuuka mu biro ebyateekebwawo ku bantu
ne kufaako abasajja 17,000 emitwalo 7 ya 70,000 eddaani okutuuka Beeruseba. Awo malayika bwe yagolola omukono gwe eri Yerusaalemi okuzikiriza Mukama ne yejjusa ekibi, n'agamba malayika eyazikiriza abantu nti kinaamala, zaayo kankana omukono gwo. Ne malayika wa Mukama yali ku gguuliro erya Aluwa Omuyebusi. Dawudi we yabala abantu. Kakati malayika alina ensonda w'alima okuleeta kawumpuli. Ewakiso ne Kampala. Naye Katonda n'agamba enough. Yekka ayogera ka statement. Katonda tabala kuyingira mu ttawalo lwa Mwoyo. N'agamba COVID kuyimiriza mbuyinza bwe nze mutonzi eyakole ku lulensi kati kuyimiriza dege tamala eyo. Yagamba bugambise enough. Tekera Yentwa musanvu kimaze okufa. Kakati supo oyo gwe tugamba, that supreme being, our manufacturer, the one who created me. Eyantonda nga tewalina alabayo, ne maama nga tamanyi, naye yabuuza musawo nzadde mwana ki, kyokka ng'abadde akunnumba n'olubuto myezi 9. Nga tamanyi na mwana gwe yeetisse. Oyo eyamanya nga sindabana kuyingira mu lubuto lwa mmange, alina pulogulaamu y'obulamu bwange, atuuka n'avaayo n'akwatirwa ekisa n'agamba it is enough. Malayika n'anyumiriza omukono bwe gumu bw'akyogera ng'agaludde takuba bw'abanga agusabusa mpula. Enough. Eyo statement ye Katonda ayinza ogyogera. Abafudde bamala. Enough. Ekyaddako ne bakuma ekyoto, bwe bamala okukuma ekyoto, Katonda n'awunyeza ddala kawumpuli. Mujjukire Dawudi baamuwa ebibonerezo 3. Ekisooka enjala ebalumira emyaka 7. Lwonyiri ndooza okuva ku lw'ekkumi. Ekyokubiri abalabe be bamuyigge okumala omwezi ennaku 30. Kati Dawudi ng'omujaasi ng'awulira nakyo kinene. Nga bakuyize ennaku 3. Nga bakuyiga bakwaka kuddeyo. Akweexposinga ne bagoba nga tebakwata nga tofa naye ng'olaba oli mu ddeegi. Olaba oloota kirooto ekibi. Nga bakutwala emisinde. N'ozuuka ng'onganga kazi n'agamba ozuukusiza n'omwana wange ekiŋŋaŋala ki. Naddala nga mbadde temukwatagana. Bamukwatagana ga kiki ddadi. Tinkoze ekyo. Bannange oleekaanye ne bannayiba ne bazuukuka. N'abaana bonna bazuukuse. Kiki? Basajja baagala nnyo okwekaza. Ndoose bakuppi. Akuyingize mu amulimbira waawo. Amulimbira waawo omusajja ndala Muganda. Bagali basebere bannyabo. Mbadde kugamba. Mbadde otuwa ekyokusatu. Ekyokusatu. Yamugamba baleetere kawumpuli ennaku 3. Yeeyo. Ajja akendeeza. Enjala. Myaka 7. Okuyiga nnaku 3 mwezi. Ate kawumpuli akube 3. Nga byonna bizito. Naye abakuba abakulembeze ba lwaleero bandironze enjala. Bandironze enjala. Kugaye kyebirondeeko. Naye bakuba abantu ne bamala. Ne Dawudi yennyini kyamulemera n'agamba kangwe mu mikono gyo. Naffe twajjawo oluyimba lw'omusomo. Anti mwalugyawo naye ng'omanyi nti mulugyawo. Twali tetumanyi we twaluyimba. N'olonda ku kibonerezo. Twali tetumanyi we twaluyiyiza. Mwalonda ku kibonerezo. Twali tetumanya nti we twaluyiriza. Kati olwo oluyimba lwajja lusaba kawumpuli. Lwasaba kawumpuli. Oyinza n'okuba lwerimu ku nnyimba ezaaniriza COVID. Awo yali asabyeko kawumpuli. N'agamba obagga okuba owuwe. Akuba awumbenga. Naye olwo oluyinza eruliiwo. Naye bayengereza alirize Baganda. Teruliiwo. Oba yagamba kangwe mu mikono gyo. Kyama kya bbeeyi okugwa mu mikono gya Katonda okusinga okugwa mu mikono gy'abantu. Ng'olwagaana kiri ekyabalabe. Bino ebibiri yabiyita mu mikono gya Katonda. N'agaana ekyabalabe. So kawumpuli bw'atyo n'ayimirira naye kyembadde nzigyawo. Tulina omuntu yekka asobola okukola statement
covid nayimirira sirimu naggwamu amaanyi asobola okugamba it is enough ne mutabani we yakikola nayigamba omuyaga teeka nga si bingi fe tulina kwogera bingi kubanga tuzimba nkolagana n'oli ow'ebigambo ebitono naye nayogera it is enough kiwedde lekeraawo oyo gwe twetaaga so basebo ne banyabo tutunuulira okuwonyezebwa namba 8 oba 9 namba 8 tutunuulira okuwonyezebwa ku mulundi guno okwa Naamani basekabaka basekabaka ekyokubiri essula ey'okutaano basekabaka ekyokubiri ey'okutaano owalabulewo awo wonna tugenda tuyolawo principles ez'okuwonyezebwa kyetwagala bayibuli entemu ebeere namu mu mitima gyammwe kubanga bw'oba okkiriza nti amateeka magakyaliwo bino nabyo bikyaliwo bw'obanga okkiriza nti amateeka ate bino biba byagweddewo bitya so akyakola tulimba ssekabaka bakatwegattako tulimba ssekabaka ekyokubiri sula yakutaano nsumboge sitori yonna gisome ku sipiidi. Awo Naamani omukulu w'eggye lya kabaka w'e Busuuli yali musajja mukulu eri mukama we era wa kitiibwa kubanga kuba oyo mukama yali awadde Obusuuli okuwangula era yali musajja w'amaanyi muzira naye yali mugengu. Abasuuli baali batabadde bibiina ne banyaga ne bajja mu nsi ya Isirayiri omuwala omuto. Awo n'aweerezanga muka Naamani. Awo n'agamba mugole we nti singa mukama wange ali ne nnabbi ali mu Samaliya kale yandiwonye ebigenge bye. Awo ne waba ayingira n'abulira mukama we nti bw'ati bw'ayogera omuwala w'Omuyisirayiri. Awo kabaka we Bwasuuli n'ayogera nti kale no n'aweereza kabaka wa Isirayiri ebbaluwa n'agenda n'atwala talanta 10 eza ffeeza n'ebitundu 6 ebya zaabu n'emiteeko gy'ebyambalo 10 n'aleetera kabaka wa Isirayiri ebbaluwa ng'ayogera nti kale ebbaluwa eno bw'eriba ng'etuuse gy'oli laba nkutumidde Naamani omuddu wange omuwonye ebigenge bye. Awo olwatuuka kabaka wa Isirayiri bwe yasoma ebbaluwa n'ayuza ebyambalo bye n'ayogera nti nze Katonda n'agamba nti nze Katonda nzite era nnamye omusajja ono n'okutuma n'antumira okuwonya omuntu ebigenge bye. Naye mulowooze mbeegayiridde mutegeere bwanoonya kyannange okuyomba nange. Awo lwatuuka kabaka yayomba omusajja yanyooka anti teyayina Muhammadi bwe bamutwalira oli okumuwonya bagita surati Abasa n'ayomba Abasa watawalla aima neyekapa nabbi najja n'emitaafu olwokuba bamuleetedde muzibe w'amaanyi. Hadithi zigamba his face became pink. Yanyiika efeesi ye nefuuka myufu yamuleetedde otya muzibe. Okay. 8. Awo lwatuuka Erisa omusajja wa Katonda bwe yawulira nga kabaka wa Isirayiri azizza ebyambalo bye n'atumira kabaka ng'ayogera nti lwaki okuyuza ebyambalo byo ajje nno gye ndi. Omusajja nga yali akyewulira ekyokuwonya kale anaamanya nga mu Isirayiri mulimu nnabbi. Kakati muwulirize ensi buno bwa kabaka buli mu leadership emu naye nga ne kabaka takkiriza nti nnabbi oli asobola okuwonya. Ekizikiriza bakabaka butakkiriza nti bwekibiina mulimu omuntu asobola okusabira n'otegeera. Kubanga olw'okuba kabaka era tosobola kuyita musumbawo n'omugamba njagala kusabirako kizibu. Ne bw'obadde ogenzi n'omugamba kale ng'okiwulira afukamire mu maaso ga Katonda oyitamuga afukamire akusabire tokomanga mwe mukibaleemu mukirowoozeemu leero Mukama n'akufukako muve ku bino ebyaffe twejja kuba enkomera. Ffe twasalawo okumenya fences tuzimbewo bridges nti whereby kanza osobola ogamba musumba kakusabireko
kakusabire fukamira nkusabire just like that nga lwaki tonsabire so kitwala Katonda era abantu bonna bonanza abambuuzaako mbaga munsabire sabiraako era abaana waliwo yambirako essimu waliwo omuwala ebweru yambirako nangamba nsaba kusabirako naye kyali gwe wansabirako oba waliwo era eyambirako nangamba teekawo osimu kusabire neteekako Mukama yamba dadi waffe amazima gali bwe gati nafukamiranga nafukamiranga nasaba bwe yamalanga nenvaawo nemwebaza okunsabira ate nange bwe nafunamu ku maanyi nemusabira olw'okunsabira kati Pawulo ayogera nti mutusabire mwe bannayuganda bali mukasiika ffe akali alisiviraizidi ogamba tatte bakusabira ebitabo bingi ebisinga obungi nawandika ebitabo 9 yasinga okuwandika ebitabo bingi mu Bayibuli. Ate waliwo n'ekirala Musumba twali tuddamu ekibuzo kya Susan tetwakiwumbawumba bulungi. Susan kwoli ku mukutu twayogera ku po nti yalina endwadde naye Luka awandika naga nti Pawulo yakola ebyamagero ebimu byamulema n'okudescribinga tebyawandiikibwa naye n'agamba munsabire ebyamagero bye yakola. Can you imagine? Ebimu byalema Luka n'agamba nga talina bigambo byagenda kuwandiika bwotegeere ebyamagero Pawulo bye yakola naye ng'agamba munsabire kuba ekino lwaki tubyogera tetubyogera ntulina gwe tulumba you don't qualify for okuteeka bano kamera tulumbe gwe omuntu nga wamala emyezi emeka mu lubuto waligongolo fekino tukyogera just kuzimba kintu kuzimba another environment okuwonyezebwa mu ggwanga tuleme kugambanga bugambi genda Butunga genda kumirako se rifalo ng'abalala bonna ne bajjako obuvunaanyizibwa bw'okukkiriza ne baako babuwa tetugaanyi waliyo ekirabo era ebyo tujja bisoma nga tusoma Omwoyo Mutukuvu ekirabo ekyokuwonya gyekiri nga it is a gift naye gift tetegeeza nti bwemba sirina gift nze bwemba siri musawo tekitegeeza nti nyina kufa tolaba bonaye mwebutandise okwerwanako bakinoonya ebbombo wakisomerawa when did you become a herbalist olina certificate nga bwe mukkiriza ku bino ti buli omu alina contribution gyayinza okukola naye mu mwoyo mukikirize ti Katonda asobola okuwonya Katonda ataasa nange abyogera leero ne bwenfa principles za Katonda tezitambulira ku nze zisigala ziyimiridde. Our God is a healing God. Tezitambulira abasajja ba Katonda ab'amaanyi ne bwe baba bafudde Bayibuli tekendeera nti kati gundi kafudde ne gundi kafudde takyawonya kyeyagambako nti kwemulirabira nti mponya gundi talifa. So basema ne banyabo na Yamani wano tutandise okuluka principles. Principle number 1 nti kabaka ayinza obutamanya nti mulimu omuwonya oba n'atakkiriza nti omuwonya ali mu nsi asobola okuwonya nga kabaka ng'alowooza bannabbi ensi bagirimu kutuusa mukolo g'eddiini nkola y'amadiini kakati bamutumidde kabaka n'agamba alina kyanoonyako atuwe batwe bajoga agamba atya nti nze mponye n'alufuulira ddala luyombo bino byenjogera waliwo abayomba nabyo kati ewaabwe teri malaalo bepankira awo kati lwaki tagenda n'awonya gundi lwaki tayingira mu ddwaliro ebintu byamalire nawonya nze ebyo bibuuze Katonda nkugambye God is a healer. Muwonya. So yangu yosoma historia ne tulimba Ssekabaka bakatwegattako kyakubiri 5:9 awo n'amanyi najja n'embalaasi ze n'amagaali ge n'amirira ku luggi lw'ennyumba ya Elisa n'amutumira omubaka ng'ayogera nti genda onaabe mu Yoludaani emirundi 7 kale omubiri gwe ogulidda gy'oli naawe oliba omulongoofu. Kati buliza story
Oweri yali atumidde kabaka. Abantu babuuka healing. Yali atumidde munene. Yali atumidde mukulembeze. Abantu babuuka healing. Nabanyumizaako ku mukyala eyajja. Nga y'omu ku bakazi abasinze ebizibu mu Uganda. Yajja bwe yatuuka mu ofiisi ya Bishop. Bishop n'amugamba akuyitire ni mukuye. Bishop agenda okumpita. By that time nali muto mu mubiri. Nga siina wadde ebirowoozo by'okumera akalevu konna. Kati nali nyambadde akasaati ka mikono mimpi. Nali muto. Kati bw'ogatta ate n'obwavu. Nga bwe tulaba tugeze Victor bw'afaana kati. Nali nsingako ku Victor wa 18. Wali omusinga wa kati. Nze nali either 1920. Around 20 years. Around 20 years. Kakati Nsumba n'ampita. Bwantumya n'agamba omukyala ali mu ofiisi. Byonna by'ombuulidde bibuulire ono agenda kusabira. Kazi n'agamba nga muto bulala. Lwaki tonsabidde? Kati ebirowoozo bibalowoozesa. Kabaka yasobola okukola ki? Yasobola okuwonya. Naye ono ye kabaka owaffe yakkiriza nakkanaga nti waliwo omwana alina ekirabo ekyo bano asobola okusabira. Naye omulwadde ku luno ye yagaana. Lwaki gwe tonsabidde? Muzeeyi n'amumatiza naffe wana tusabira oyo. Asabira abantu bangi. Kugambye nzikiririza genda akusabire ogenda kuwona. Muzeeyi nti kale amafuta gonna nga kusabidde n'ekisa genda akusabire ogenda kuwona. Netambula netuuka waliwe ku Sunday school wengenda musabire ngajja atambula. Nemugaa maama yangu watusabe yagaa nzija. Netuyingira mu Sunday school nemugaa afukamira akusabire. Andasooka mugamba bagambye ombuulire byonna. Nagamba oli musajja wa Katonda byonna bitegeere. Saba busabi. Ate kigaana kuwona story nagyogedde. Katonda aba agiwulidde. Konze naye nentegeera nti azalaye akoze ki anjevunye. Kali anategeera ekyo. Kati simanyi nekyava mutima gwange. Naye nabeera prompted okukyogera ne mugamba tombuulidde kintu naye kirengera kutegeera byonna. Mu ngeri nga nange ninganga ezisusumbuseemu akatono. Buwaya nga bugize. Nga busumbuseeko insulators. Kati nentandika omusabira. Bwe musabira n'agira omundi gumu n'akakanyala bw'ati. Amaziga ne gatandika okukulukuta. Bwe gatandika okukulukuta. Dayimooni n'ejja. Muliko nagibabuulira omulinga gwa kusatu nemuvaamu eddoboozi eddungi ery'omulenzi ayogera eddungi ery'ekitiibwa ery'eggono nambuuza gwe omala gagoba singa wali gwe nga gwe gwe batta jjajja wa jjajja ono yansanga nga ntambula kati yayogeranga mu bisatu n'akaaba naga nafa bubi nange nali muvubuka nga gwe nabagamba nzijukira kiyo dayimooni gye nali nsoosa okukwatibwa ekisamusonyiwe ngambula okisonyiwa gigambe mubeereko bakutta nnyo ngambuliranga kwatiddwako yankwasa ekisa kuga ndi emotional nnyo engeri gye nabonaabona ennyo saagala muntu yenna abonaabona wakiri nfiirwa ebintu byange byonna wakiri nfiirwa wakiri mpayiringa abantu ewaka ne bagula ne bwe beebaka naye nga saagala muntu abonaabona obanga bamubonyaabonya. Waliwo etwali mu lukiiko nga waliwo neiba akaana kamwegayirira nsonyiwa munnange naye tuli mu lukiiko nga mulengera afe kilomita akaana kegayirira cwa akaana katambula kadde eno nengamba abali mu kiiko excuse me nga mpulira bubi nnyo nengera nemugamba nnyabo nze tomanyi naye kubuulira bw'otasula mukomera leero. Nagamba gwomanyi kyakoze konze sigenda kukimanya nja kukimanya
ng'oli mu police oba statement wali tomanyi nange sikumanyi nnyo ddamu amukube nenzirayo teyakaddira nakagamba yingira mu nju n'asigala ebweru naye ng'ekinzita era Katonda yamponya n'atampa nnyo maanyi gano ali physical nako olyawo nandikemeddwa nembanga oluganda oliyagamba boli mu linnya lya Yesu boli mu linnya lya Yesu yali awulira era amwocapa mu linnya lya Mukama waffe Yesu naye mbadde bagamba basibo ne banyabo oluganda ono yazalawo nekimuleetera kyali mukumbidde mu mbeera lwaki ng'ebirowoozo bimuli mu bakabaka bakabaka be bawonye era Erisa ye yavaayo n'agamba muleka gye ategeere nti mu Isirayiri mulimu nabbi ategeere banaategeera batya nti mu Isirayiri mulimu nabbi banaategeera batya mu kanisa nti ebirabo mwebiri nga gwe musumba oyagala byonna biyitire mu ggwe toyagala aloota toyagala alagula toyagala awonya toyagala asabira abantu toyagala deliverance mu kyaki byonna byonna obirwanyisa osigale nga you are the only bull in the kiraalo kulowooza Katonda abatakulaba Katonda abatakulaba bana ebyo si byakusala misango naye ebyo byonna emiggo gibalina vitebo Katonda abajja tukubanga embeera bwe zinajjanga ziba zijja tukubanga lwaki bufirisuuti eneetegeera etya mu Isirayiri nti buli munnabbi nga bannabbi bakweke nga gavumenti ekkiriza bannabbi ngamba ey'ekkanisa leadership ya church nga tekkiriza bannabbi kale omusajja ono story mbufunze engeri akadde kaffe gye kadduse emisinde story eno eri bweti nti omusajja najja naye oli n'atwala obubaka ne budda nti ajje bakkiriza naye kabaka bakkirizisiza mukkirizise kati ebirowoozo mmwe mwenna abalwadde bye mutadde mu bakabaka mubiwanuleyo mubikakkanye mwana wa Sunday school Katonda asobola omukozesa n'owona Katonda asobola okukozesa omuvubuka omuto nze ku ssomero lya Kawaala primary bano abasomerayo bajuli Melody yali agoba emize nga tagirinda sigala kwogerako lweyini kimwe mwatyaka okiresi nga mwana muwala mukisulo yazira kulaba muntu nga aliko omuzimu era bwe yasabanga nga siriiwo bwe saabangawo nga bamutwalira Melody ngoba bayita Melody n'akunnyonnyola n'agamba dadi omwana yakubiddwa naye tewabaddewo naye twamusabidde Katonda n'amuyamba nakkakkana naye era dadi jangenda omusabireko ngolaba she was lively so lively agavubuka basimanyi gasobola kuba misotobaki oza nze siremu emmere agali masebo banyabo mbadde mbagamba Katonda asobola okukozesa omuntu yenna mubeere open muwulirize ebigambo byabwe mulowooza nti ba wansi mugenda kulaba enjawulo Katonda tuleme muzibira kkubo kwegamba tubenga bye tuyimba tubikkiririzaamu Love your way singa nalimanya Lord have your way let your will be done byonna byonna byoyagala bikolebwe ayesenkulu byoyagala bikolebwe wano kirira nga tonnakkirira sooka obeere stable mala okutegeera bino byayagala bikolebwe byewakolanga mu ggulu nawano bikolebwe nga biki ebyonna tutandika okuyimba sensibly nga byetuyimba tubisaako omutima tuleme kukola bukozi mukolo kutuukiriza twafuna eddiini empya saawa yakulokokera ddala saawa yakola kanisa kutegeka church nga ziri clear nga leadership eri clear nga birabo byonna biri clear nga tumanyi nti oluganda gungi aliko ekirabo ky'obunnabbi
owooluganda gundi nga yakulose ng'ofudde gwenda osasule ku lubugo akole ne speech eyo owandika ne speech yo gye baabawa oyinza n'okweyiwaka katakano ga sisuka okweziika to n'okeyiwa ku kigere nga ye aloota naye byonna gye munaakoma birwanyisa for your insecurities mbabuulire kanisa ejja kusigala ng'eri vulnerable eri endwadde ejja kusigala ng'ekubibwa kakati nayamani najja neyongereyo weyongereyo ku sipiidi awo 11 bassekabaka ekyokubiri abakatwegattako 5 11 namani yasunguwala neyeddirayo nayogera nti laba mbadde ngamba nti taleme kufuluma gyendi olwokuba amugambye eki anti yamugamba agende mu mugga yamugamba agenda mu mugga gwerulandu 7 kale ombiri gw'okulidda gy'oli naawe oliba mulongoofu wenyikemu emirundi 7 ombiri gw'okulidda gy'oli nga tomukutteeko awo nawe tulabawo principe endala distant healing okuwona ng'omuntu awonye toli naye awo nga tomukutte nako nga just omuwadde instructions tulabawo instructional healing ng'oli akugambe bugambe kola booti genda osiibe ennaku 3 wegalire mu nyumba okumala ennaku 2 ng'akiwulidde mukama ayagala musisinkana amuwonye naye tatereera wegamba bwe bityo neyongerayo mbadde ngamba ntaleme kufuluma gyendi nayimirira n'asaba erinnya lya mukama katonda we n'ayisayisa engalo awali ekifo n'awonya omugenge kakati obwo bulwadde ekizibu abalwadde balina system style gye baagala okuwoneramu nti omutego gunuma nkwata ono omuwuli abazze negundi ye sebo yajja nayo yajja ategese bagenda kumuteekako emikono agenda kujja ayiseeko engalo za Isirayiri abagikwambula omulwadde yajja ne fomula ye kyayagala okuboneramu ekyo nakyo kisse bangi era olujja mu maaso go tonnamugafukamira nga yafukamidde edda tonnamugamba kola bwoti nga yakoze dda ekintu kyabaakoze so ekyo nno kisse bangi ayagala mukwatako ayagala musaako mikono nasabira omusajja ali Gomba ekasiba erinnya Mukisa Jadinzijukiza omusajja ono nze nali nzikiriza nnyo ebyo ebya sirimu kyasobola okuwona akawuka ne kafa era gaŋŋamba every living thing die mukama akawuka ako kalamu kasobola okufa lwakiko tekafuna okulumbibwa ne kafa ne kafuna oba buzibu oba ne bukeera nga nawe bwazimbye amatama oba ne bukeera nga ne kafuna entumbi oba ne kafuna contagious disease ne kasiiga bunnanko ne bufa bwonna ne bufa nga tebumanyira kwetambala masi egana bwo mulowoozaako ng'obulamu nti ebitutta bisobola okutta ndowooza lokale naye kinyamba okukkiriza mu ngeri eri supernatural agati omusajja ono twamusanga omusajja n'agamba nakuwulidde ng'obuulira ng'oyogera nzikiriza ng'osobola okunsabira n'empona sirimu tutambula tugenda ku ssomero limusomesa nsomesa Nsambwe primary school mu ssomero lya gavumenti twalina Mukisa ententunira ku Mukisa ne mubuuza owulira ki omumanyi n'agamba nti mulwadde naye bw'aba agambye akukkiririza omuwonya yakuwulidde ng'obuulya wasabire naye ng'obudde bwokabokka eri butuyiseeko kyenva mumuteekako emikono engamba mukama taasa omusajja ono mukama okukkiriza kumuwonye buli akawuka akamulimu kaffe bufe bubuleko n'abuziiko nemala okusaba essala ya seconds yakoze obeddaki kikangeemu kyava akyuka nagamba taata ng'onsabidde akasala kampi bulala akakasala kayinza okuwonya siriimu gwe bw'oba olaba nemugamba gwe genda owonye siriimu omusajja yanyamba nnyo okubotola naawe obujulizi ne bamukebera naga atayina siriimu
Wow. yawonera mu kasala akatini era kati lwakuba ye obwongo bwe bwamugala esala empanvu tukola tewonya esala enyimpi okawonya kati yalowooza esala enyimpi era tayagala abantu balwawo nga basabayakiteeka mu mindset n'agamba katonda nga nakola tiwetaaga kumala dakiika 10 osaba kati ajereka okusaba olwokuba kyamukolera naye kyegamba ti abantu batambula n'efomula zaabwe ngekyo nabagamba yagamba nti osooka omusumba we yabagamba musumba kyazi yagamba tomala gagoba nga tolinasoka n'ogusiba first bind okusiba n'ogamba dduka emisinde ng'ogusibira so mubeerenga mweguddewo mubeerenga n'ennyimba muzikyuse wakiri tubeerenga tweguddewo open the eyes of my heart Lord. Open the eyes of my heart, I want to see you. Ngoki kwegamba omutima mukkirize surrender everything surrender ogambe gamba oyagala bwoba okola ng'oli wiringa okukola kyonna naddala nga kiri mu byawandiikibwa kubanga nyinza obagamba okukola kyonna sajja wakatonda nagamba ejjamu empale ngenda kusiiga amafuta okutuleka ekigo kyakukwata ku bitundu ebyensita kati ekyo tokkiriza tekiri byawandiikibwa n'olwekyo mikwano gyange naye manyi yajja agamba ayagala mukwata ayagala kufiiringa ayagala kukola bwaki alyoka awone omuttu amuyamba awe mbagenda mugendawo mbawe principal esemba yaawo abaddu ne basembera ne boogera naye nti kitange nabbi singa akulagidde okukola ekigambo ekikulu tewandikikoze kale tosinga ennyo bwakugambye nti naaba obe mulongoofu awo n'aserengeta nenyika mu Yoludaani emirundi 7 ng'ekigambo bwe kyali eky'omusajja wa Katonda. Kati bane mutunuulira ensonga ziva ku byahayira zitambulira wansi ziri wansi okuwonyezebwa kw'ono Katonda nga nakakanya eggwanga tajja kuyisa mu b'amannya nga nakakanya ensi siwakanya bunnabbi bwammwe tewakanya bunnabbi bwa Katonda wa Isirayiri musoma siwakanya bunnabbi bwe mwawadde obw'ab'amanya bwe mwagambye tibe bagenda okugonya bwe mwamenye tebagoba nkwadde emizimu ebi naye sigamba nti Katonda waddemba okutuusa nakola ekitundu naye ku lw'okukkakkanya Katonda asobola okozesa sitayiro ya Naamani naye amaanyi okumanya Katonda ye agireeta kawala akakozi kahausi gaalo kebajja mu Isirayiri kekoogere waffe mu Isirayiri mulimu omusajja ekikulu wenna ayogera kiyinza obanyinza kyayogera waliyo nnabbi bwogera buyitaba akati awonya asobola okuwonya mukama waffe naawona ebyo ebigenge abawonya ewaffe bulijjo akati owulira gyekivudde alese solution mu maka okujjawo ekizibu ate tutuuse eri ono yatuma kabaka nekidda ku Erisa ate Erisa bwayogera ate ayongera kumuteeka wansi nyogenda weyisa kidiba teyamutunula wadde okuvayo gyali eno nga bagiyita operation kukakkana osobola okubona omusajja alina amawala nga ayagala genda sebo mu flat omugga gwe mu flat bategeke ajja pipipi mulwadde ajja Erisa agambye mugamba agwa mu kidiba emirundi 7 ate kati awo agaana omusajja bwe owa wansi omuddu owa wansi ku luno aleese kansolingi agamba singa bakugambye ekintu ekinene kitegeeza okunaaba kubona omuddu
tekwali kunene yali anaaba yali munaaba ono ebigenge kati muganya kunaaba naabira kiro olususu ne bulunaaba lufu kati nga yalaba kinene omuddu yamugamba ekyo kitono tewandikikoze singa bagambye kinene tewandikikoze tewandikikoze ingini yakajjewako kasitulo kajjo okay singa bagambye ekigambo kinene tewandikikoze ono nakkiriza nakonda muntu wawazi muno yali mu kansolingi awa kansolingi naye ono olw'obulwadde nawuliriza nze okuva ebiseera byatandika bulijjo mbeegayira tuwulirize abantu betuyita abawansi tuwulirize ebintu abaana bano bye boogera bye baloose tubiweeka attention naye mani nakkiriza ogenda okunaaba emirundi 7 akanaawona okalabira kukugonda nakkiriza nagwa mu mazzi emirundi 7 naye ogusooka tawonye ogwokubiri tawonye ogwokusatu tawonye ogwokuna awo tuintroducinga principle eya gradual healing okuwona naye nga kuli gradual nga tekuli instant okuwona naye nga si kwambagirawo wabula nga kutwala ku kaseera nga kutwalako akaseera n'olwekyo tebugwangamu maanyi nga jjo wasabidde ekiwundu weekiri nenkyasaba kubanga oli bamugamba emirundi 7 gwe ekityo togimanyi ffe tugonde tukkiriza kimu nti awonya gwebeera openi nti awonya ene time awonya 7 times ekiwera omukaaga nga tanawona njawulo nga tewalina kagere kaakavuddeko wakiri ogw'okumukono bwandikonkumuse nagaketandisa okulongooka wano waliwo essuubi ndaba yakale waapi gwali gwa musanvu ng'avaayo ng'alinga bwe yaguddemu n'avaayo ng'era alinga ekikere ate bwe yeegattako n'ebizza ebibi ebya yorodani essuubi nga likweramu ddala so basebo ne banyabo ekyo kyonna emirundi 7 omusajja n'agimalayo kati bwe tuba bakusaba tusabire ddala bwe tuba bakusiibasiiba bwe kuba kukola kyokola kyonna kikole nga toliiko mbu nkolayo kuno gwokka ayamba Katonda ngenda kusabayo ennaku 4 tusabire ennaku 3 tozisala pray until something happens tuyita push pray until something happens kijja kutuyamba naye amani ku gw'omusanvu agenda okuvayo mu gw'omusanvu ng'olususu lulinga lwa mwana muto bannanga okwekebera ng'alina yeeraavu ng'alaba olususu alaba atunula bulungi n'agamba Katonda wa Isirayiri ye Katonda yekka n'awaayo byonna n'awaayo zaabu naye bano abasajja ba Katonda mbeegomba bano ab'endagaano eyenkadde kyokka ate Bayibuli egamba kife ab'endagaano empya obuweereza bwaffe bugenda kuba bwa kitiibwa okusinga obuweereza bw'endagaano enkadde nga bwa kitiibwa ideal ideal buyina kuba bwa kitiibwa uliya omusajja bamutwalira ebintu biki byonna n'agaana bikwatako lwaki awonyeza naye amanyi ebintu bye tannabisabira tannabiwonya ebigenge biri contagious n'agaana lwaki ebintu byaliko ebigenge n'agaana wadde okukkiriza wadde ekikumi kya Naamani kakati ono atamanyi kubikkulirwa n'agenda Gekazi n'alaba nga erisagere gy'atagenze n'amugenderako mpola nga bw'abala n'agamba ala okukkiriza kusaanamu amagezi bino ebintu bya Katonda bisaanamu amagezi Mukama aleese ekyamagero Mukama bw'aba akuviiriddeyo tolina kwesiribaliza mu kyamagero omusumba mukwano gwange yagambanga teweesiribaliza mu kyamagero bw'olaba omuntu asudde omugugu tomuyita musumba bamuyita naye ngeri gyafa nemwogera erinnya musumba Katoogo yalinga asabira wa Namuteri naye ng'aganze naye bandikira ekkanisa nze mba mugezi obagamba Yesu wuyo ayita wuyo mulabye nga tewali nakiyita
ate kati kwayijjuddemu bakazi ne bagwa eri bonna nga Yesu ayita nga sente zitandika kujjula wano ku kitundu kati ngagamba beera mwama kesi mwebyo bye mwesirwazaamu timuli ku muntu wa muntu mujja kufa bwavu solaba nkoko yanneyiba siina sente zigula magi ebise ewange mba musiru ogatwalayo nagitegekeranga nga buli lunaku ndyeggi naye bwe yayagala okumaamya naginyika mazzi n'ensula ebweru eddemu efuna amagi amalala abo no bebasumba ab'e Uganda amaanyi gali wali naye yagamba beera mugezi ng'olinda kulaba Yesu ng'aliriddawa nina bagamba ndabye omuntu ng'atambula mu kanzu enjeru wuuyo agenze ng'otunuulira abagagga batudde musajja gwe waliwo omuntu akwatako engalo naye tomuwuli naye engalo taziwulira era olwagiranga people are nervous, are emotional. Kakati basebo ne banyabo Katemba aweddewo revival. Katemba aweddewo, we have been tested. Kati Katemba aweddewo naye gondi nakkirira gekazi nagenda bannamani namugoberera biri ebintu byaganyazemu naye eddamu nagamba bimpe kumbe yesabidde ebigenge bya Namani ebintu era temulowooza mbu kikolimo ky'erisa ebintu byandika ebigenge yamuga era ng'alinga mga kati olaba ebigenge bigenda okukwata kati ebigenge bya Namani bikwate yandisigadde ku bintu bye bireke sente zikuze mulya za ensi endala za bubbi kyenvabula temuwona bubbi endala za balimba oli azifunira mukulu pya nazireetanga ebityo bityo naye newe kuba ebyo ebyo biri contagious naye obinyiriro yamuddamu lwenjagala tumalireko olwabiri-5 nnyo agamba bwati basika bafe ekyokubitaano 25 naye nayimirira mu maaso ga mukama we Elisa namugamba nti ovaawa Gekazi nayogera nti omuntu otaliiko gy'agenze namugamba nti n'okwegana yeegaanyi ayongeddeko namugamba nti omutima gwange kansubira abatera okwegaana mu nsumba gye bali namugamba nti omutima gwange tegugenze naawe omutima gwange tegugenze naawe omusajja bw'akyusa okuva ku gaali liye omusajja bw'akyusa okuva ku gaali lye kusisinkana naawe n'akusisinkana kyekiseera okutoola ffeeza n'okutoola ebyambalo kati ako ke kabuuso kikulu kino kyekiseera ekyokutoola ffeeza n'okutoola ebyambalo nga twakava mu covid kyekiseera kino musumbu gamba saavisi ez'okwebazaatekawo ngamba nti lasitiya twamuvamu ntesaavisi ez'okwebazanetusolooza kyekiseera ekkanisa okola fundraisings kyekiseera abooluganda nga bwe nawulidde owooluganda annyonnyola ebintu nga annyonnyola okuzimba kyekiseera okuzimba ekkanisa nga temuziriimu leero nga ziggaddwa kyekiseera onaabuuza kino kyekiseera bino byebiro kitegeeza waliwo ebiro golowooza lwaki twakendeeza nnyo obagamba ensonga y'okugula ekifo season twakiwulira nga naye mwemubamu abazifunye naddala mu abakyali e Bulaaya basobola okuziweereza naye bannayuganda twakiraba nga tebasanako enfasisi ya give ekiseera abantu bayala kusomesa bafa enjala bantu balina ennaku bantu balina buzibu bwabwe kyekiseera nawuliddewo abagamba okumaliriza kikyaki kyekiseera waliwo abaweereza ne messages kumaliriza kuzimba kyaki mulimu ebintu ngaobulira biri out of time waliwo wenalwalira mulimu kunzijanjaba ng'oboluganda ngamba tolina kyogenda kukolako ku mbaga yange n'akamu
nga bwagamba batusabye omutwalo $1.3 nyamba ku mutwalo nobugamu naye ndi mulwadde sole kale kyonna kyonookolayo sirina na sente zinyambaabo aliko kyonna kyonookolayo banayendaba omuntu ali misplaced nina abo abasolooza sente zozimba ekkanisa ebintu byonna ebirala byayimirira ebintu byonna ebirala byo byayimirira ebirala byayimirira amasomero tiyimiriza buli kimu ne puroguramu nyingi nnyo neziyimirira kati abantu buli omu yerwanako okufuna kyakulya abo gekazaabuza manya erisa bino byebiro ebyokutwala amayumba g'abantu bino byebiro ebyokutwala ebibanja byebiro ebyokutwala kati nno yamusaba bitono naye ne bamuweerako ebyo byonna erisa byeyamenya ebizeituni bagimuwa ebizeituni ensuku emizabibu endiga ente n'abaddu n'abazaana n'abaddu babimusuubiza kyekuwadde mugambe n'abaddu muwadde n'emiro y'emizabibu muwadde naki egamba ng'omuntu awenye awo tuyigawo purinsipe endala ey'okwebaza naye mani awenye ayagala kwebaza nokuba byeyebazisa bigengewavu naye ayagala okwebaza nolwekyo mukiyige omuntu bwe yabanga bakusizemu ebyomwoyo obanga akusabidde bw'obanga olina obusobozi obanga obulina mugyeyo sente zonna zemulina mu nsawo neza transport bw'oba olina obusobozi mwebaze omwebazaayo mukolerayo ebintu birungi kiyamba ki kimotivating oluusi asaba bwewaawo aliko okuyitibwa naye kimuzaamu amaanyi ekirala naye muntu ekirala alya atambula akola byonna kati kimuyambako ekyo kyetuyita ate oluusi facilitation bw'oba weebaza katonda naye abeera facilitated kubanga omuntu ono okusobola okutambuza obuweereza obwo katonda akyakola nga akyasumula akyawonya ayinayo time gyatwala okubeeratwala time toyinza mugamba kale wewaawo emphasis mugiina nnyo bagende bakole ekis true maweereza balina okukola naye oluusi okutuuka omuntu okuba ne anointing toyinza gifunira ku mulimu babawoko ka price gyasasula ebyokwewaayo so mukama abatuweere nnyo omukisa mirembe tuwe yaluyimba tusabe uyo ayita mu kibiina omukono gwe okuwonya okutte n'ekitala mu ngalo buli mulabe wamukakkanya wanika emikono waggulu omusabe akusumulule Batimayo teyasirika bwe yawulira nga Yesu ayita omwoyo we ali wano kati muwulira ali wano lero omwoyo ali wano